nga bwe twagambye nti obulamu mutuba ataguwembera tagufuna, era omutuba mwagulabye nga muwembere, naye asika obulamu tassa mukono. Katunyumirwe nga bwe tuyiga ate tusobole okuyamba abo abaliwo okujjukira ebyaliwo n'abalijja nabo babe nga babaako ne kye bayiga. Era tuli ku lugero lwa Wakayima. Omukalukalu yayita ku lugwanyu, so olugero luli wakati wa Wango ne Wakayima. Mu mirembe gya sooka bawansolo mu bulamu obwa bulijjo bawangaliranga wamu, bawangaliranga mu ssanyu, eddembe n'okwagalana. Wakayima ne Wango babeeranga mu kitundu kye kimu, naye oluusi baabulwanga ebyokukola ng'ekiwuubaalo kibayisa bubi. Baawujjaalanga emisana naye nga tekimala. Lumu Wakayima yaleeta ekirowoozo nti era Wakayima yalina omuzannyo ogunyuma gwe yali ayiiyizza. Wango yakyaniriza olw'ensonga nti ekiwuubaalo kyali kisusse. Wango yabuuza Wakayima amuttotolere omuzannyo nga bwe gufaanana. Wakayima yategeeza Wango nti balina okugenda mu kifo nga kirimu olusozi oba akatunnumba n'ekiwonko, eyo gye baba bazannyira banyumirwe. Wango yategeeza Wakayima nga bwe yali akyagadde era ng'akyamuukiridde, n'olwekyo baasimbulirawo. Bwe baatuuka mu kifo ewali akawanja ow'okuzannyira, Wakayima yategeeza Wango nti yalina okumala okutendekebwa engeri ey'okuzannyamu. Wango yalaga nti yali mwetegefu okutendekebwa. Wakayima yatwala Wango mu kawonvu oba mu kiwonvu, n'asooka amusomesa amateeka n'obukwakkulizo. Wakayima yalaga Wango akafo akatuufu waaba awummuza omutwe singa aba awulidde omusinde omunene ogw'omuggundu ogujja guvuga, ate singa aba awulidde omusinde omutono omusaamusaamu nti tageza n'atawaana okuwummuzaawo omutwe gwe. Wakayima yakikkaatiriza ng'abuuza Wango obanga yali ategedde ekyokukola. Wango yakakasa nga bwe yali ategedde ekyokukola, era nti Wango yakwata mangu ebigobererwa. Kale engabo gy'otakutteemu gy'otenda obwangu. Wakayima yawalampa akasozi mpaka waggulu ku ntikko. Bwe yatuukayo yatandika okuyiringisa amayinja. Yatandikira ku buyinja obutonotono ne buyiringita n'omusinde nga sigwamu ggundu. Wango teyatawaana kuwummuzaawo mutwe gwe, era Wango amayinja yagalaba n'amaaso ge abiri. Kale kalina abiri otega kalaba. Wango yateebereza ekinaddirira nga